Alright, laba ETV Uganda tuli mu kibuga kyotera era nga wano wolaba tugezaako kugenda gye bazaala mwana muwala Stabua Natoro. Eyo gyolaba bagiyita Serona Hotel, batugambye nti ze zimu ku hotel ezasooka mu kyotera. Ward XP is my name, tugezaako okukulambuuza buli kimu nga bwe kitambula. Tugenda kubanga tutuukako gye bamuzaala tusobole okubanga tukuwa Embozi esingakaawo. Eno hotel bagiyita Serona Hotel. Batugambye nti hotel esinga eyasooka wano mu Kyotera district. Ward XP is my name. Njagala kulagako wano ekkula. Yes, batugambye hotel yasookera ddala wano mu kibuga Kyotera. Serona Hotel, waliwo ne Serona discotheque. Everything as you can see. Ward XP is my name. Tugezaako okutambuza, tugezaako okukulaga Selebuwo Java. Yes, olwaleero tugenda kubanga tutambula ne mwana muwala era tuli naye mwana muwala yes Stabua Natoro. Tugenda kubanga tutambula naye mu mbeera yonna. Ward XP is my name. Ngenda kubanga nkutuusaako ebisingakaawo. Thank you guys for watching. Keep it locked on ETV Uganda. Yonna gye musinzira okutulaba tugenda kubanga tubawe ekisingakaawo. Alright, yes, wano tuli mu kibuga kyotera era ebifaananyi nga bwe mubiraba. Ngezaako okubaako ebimu byenfuna. Yes, you can see. Just tuli wano mbadde mbalaga eno Serona Hotel, one of the first hotels in Kyotera. So we are trying to move around. Mugenda kubanga mubiraba. Abakyakazi eri nengerayo pub bala biki just tuyimiriddemu wano. We've just made a small stopover. Still here era obeera olaba Serona Hotel. You can possibly sit here. Wano nga ngezezaako bazumingira obulungi mugiraba. I think it's one of the best places bw'oba ozze Kyotera w'osobola okubanga owummulirako. Besides era wali ndaba Serona discotheque. Abadigize endowooza wano basinga okubaalira omuziki. Ward XP is my name. Ngenda kubamba tuusaako ebisingakaawo. We are in Kyotera town, as you can see. Yes, everything is as you see it. Ward XP is my name. Ngenda kubamba tuusaako ebisingakaawo. Mbagala nnyo baganda bange. Kyonna kye mukola kye kisingira ddala okubeera ekyakabi. Yes, we are in Kyotera town. Kyotera town bweti bwefaanana. Tugenda kubanga tubatuusaako ebisingakaawo. Ward XP is my name. Alright, alaba ETV Uganda oli ku mukutu. Tuli wano ku Kifamba Primary School, Church of Uganda. Ngera Selebuwo Stabua Natoro Jeyasomela. Kano ke kapande. Tuli wano n'abantu bangi nnyo. So essomero lyeryo Church of Uganda Kifamba Primary School, Kifamba Sub-County, Lakai District. Tuli mu Lakai District right now. Ngenda kuba nkuwa ekifaananyi wano eky'essomero. Alright, alaba ETV Uganda lyeri essomero lyolaba ebifaananyi byogezaako kulaba awo. That is Kifamba Primary School, essomero Stabua Natoro kwe yasomera lya musingi gwa bakristaayo. Bewandiise Protestant. ETV Uganda Ward XP kwendi. Thank you guys for watching. Yonna gye musinzira okutolaba mwebale nnyo. Okay. Alright. Abalaba ETV Uganda tuli Kitente Muslim Academy era nga omuyimbi wamwe Stabua Natoro wano we yasomera Oluwalabu. Tugenda kubanga tukuwa ebifaananyi. Kitente Muslim Academy lisangibwa mu Kifamba Sub-County, Kifamba Village, District Lakai. Ward XP representing. Tuli wano tutambudde n'abakabi bangi SB4 Media. Tugezaako okutambula n'omukyalo ono Stabua Natoro okuzuula wagye yatandikira obulamu bwe buze butambula butya era tugenda kutuukako ewaabwe tulabe ekiriyo, tunnyonnyole tunyumyemu n'ebirala ebisingakaawo. Ward XP representing. Thank you so much for watching. Mwena abatugoberera yena gye musinzira okutulaba mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ward XP Alright, abalaba ETV Uganda tuli wano ku Kitente Muslim Academy
serebu wammwe Stabua Natoro we yasomera era nga tuli bamukisa tuli wano ne obbi we gye baleko ssebo bigenda bitya seeka emirimu bwegityo si mibi nnyo ate era si mirungi nnyo giri Stabua Natoro omumanyiiko ki nga bwe twasomanga obbi wange kibiina ki kye mwasoma mwenna ebibiina twali awo mu P3 P4 wewatya nga musomera wano wennyini okay kiki kyomujjukirako kye yali akola ennyo yali waddalu yali akola ki yali si waddalu liri awo naye nga musirise yali musirise nga mugezi ng'era ayimba nga kati bw'omulaba kiki wali osinga okumwegomba kwaya liida kuyiiya nnyimba mwakimanyirawo nti ajja kuba muyimbi ekyo twali tetukimanyi tukyesanze waggulu ate nga akibadde naye nga yava eri nga akiri Stabua ekitone tugambe nti kyatandikira wano we tuli nga nze akulembera nze akulembera parade olwo kwaya liida mpozera mu byokuyimba naye ndoza nali prefect lwakuba nti baali tebagamba nti gwe oli prefect kubanga nze nali mwana mulungi kyenejjukirako yes nali mukulembeze n'embooko nze bankubanga ntono kubanga ebigambo byange byabanga bitono ebiseera omwasomera embeera yali etya wano olugendo nga mutambula kyenkana ki kujja ku ssomero ogenda kulaba awaka wali si wala tewera mayiro tewera mayiro naye ekyenzijjukira twavanga wano nga tudduka ewaka ate nga n'emmere tennajja okitegeera omanye omwana okuva kusomesa 7 n'odduka ewaka nosanga nga maama ali mu kuwaata mmere ate n'okomawo awo ne tudduka ku luzi ne tuleeta amazzi nosanga nga emmere eyiddemu katini ne batugirayo eya wansi eyidde ne tulya tewabeerangayo ffene biseera ebyo miyembe byabangayo naye emmere ffe twakitwalanga nga kintu kikulu nnyo nga bw'otalya mmere maama ayinza temulya ffene temulya kinga temunalya mmere agenda abagaana okulya emmere Alright, halaba ETV Uganda tuli wano ne Stabua Natoro tugezaako okutambula naye tugoberera obulamu bwe waje yatandikira Jeyasomela era n'abantu abalala babaddeko ne kye bakoze mu bulamu bwe ba obbibe tuli wano tubalabye tukyagendera ddala mu maaso. Thank you so much for watching. Mwebale nnyo. النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب اللهم يسر لنا مما نريد آمين اللهم يسر لنا مما نريد آمين اللهم يسر لنا مما نريد آمين وننجينا مما نخاف لا خافك يا رب العالمين جل جلاله ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين وفي الآخرة حسنة آمين وقنا عذاب النار آمين وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين سبحانك ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا منكم abaana baffe bonna abayimbi abasiraamu abaliyo batunuulira Stabua Natoro ayambala bulungi Stabua Natoro yeeyisa bulungi kale n'eddiini yaffe agiweesa ekitiibwa kale ntwala omukisa guno okubira abayimbi bonna abasiraamu nti kyalibadde kirungi nnyo ne batunuulira ku munnaabwe ono babeere nga bamwegomba ffe tumwenyumirizaamu ng'abantu b'ekkooki n'eggwanga lyonna naddala ne bakadde baffe okuba obusiraamu
nsaba Allah tabaraka wa taala mutwa نية الكبور وتيسير كل أسير لا خضرة حبيبنا وشفينا مولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا خير فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك دين الإسلام. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك دين الإسلام. اللهم ارفعنا في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ارفعنا في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ارفعنا في الدين والدنيا والآخرة. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربيانا صغار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ربك رب عزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله الملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. دعا فيها سبحانك اللهم تيات فيها السلام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أسماء الله الحسنى أمانيغا الله ملونج 99 قال جندا مويندا هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم الخبير الحاسد الحافظ الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفار الشكور العليم. Bannayuganda mwenna tubasaba ife abaana ba Kitente Muziimu Mwakadde mujje muwagire oggi waffe ono Stabua Natoro ebivulu bye byonna byategese. La ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamdu. Ansaba ne bannayuganda abatulaba wano fene waffe Rakai twetaaga obuyambi bungi. Somero luno era nga bwe muliraba tulina bingi bye twetaaga. Ba obis ne ba ogis mwenna muyitangako wano tukyetaaga bingi buli omu busobozi bwoba oyina. Twetaaga ebintu bingi buli omu mu busobozi. Tubakowola ne ku speakide
mwezi gwa November nga gugwako inshallah. Speaker egenda kubeera y'amaanyi. Mwenna abasomerako wano Balukwago family mwenna tubalinze inshallah. Barakallahu fik. Mu kivulu kyange era kyekinkuuba nziza okufuna emikisa ewaffe, emikisa gisooka waka, ate Katonda yagamba ne mu baana abato baba n'emikisa mingi, ate era nga bwe tubeera tuli bulungi n'ebitundu byaffe bibeera bulungi n'abantu baffe, kyova olaba titukomawo eka ne tunoonya ku mikisa. Okay, tweyanziza nnyo omukyala Stabua Natoro olwa offer gy'otuwadde bano abaana wakubasasulira omwaka mulamba, omwaka ogujja mwaka mulamba. Ne tweyanziza okutuddiza. Kinkakatako. Kinkakatako. Okay, tuyino Rakai district nga ku ssomero lya Kitente we yasomera. Ne nga wawulidde agamba lino essomero nga walaba embeera gye lirimu tenabeera nnungi nnyo era teyeeyagaza. So muna Uganda ali eyo nga wenako olina osobola okujja n'odduukirira, osobola okujja n'otuzimira wano ekizimbe, twetaaga library, computer lab, laboratory kwagamba tutumbule ebyesoma bya Uganda. Tuli Kitente essomero Stabua. Omukyala Sharifa, Hajjatu Sharifa ali mu America mu Virginia Estate. Mu Virginia State mama tukwebaza ba Ogis ne ba Obes Balukwago family mwenna mwebale nnyo buli omwe alina kyakoze ku ssomero lino n'okusingira ddala Hajjatu Sharifa abasebo ne banyabo yaleeta abasomesa bonna buli kimu kyokoze mama tukwebaza tukyetaaga era obuyambi bungi nnyo teyanza nnyo teyanze. Okay, olwedduwa leetuso muddemu wewe haga mama wange yanjigiriza emirimu. Mama wo yakuyigiriza emirimu. esi bijangu Nogola bon. Bichola bandi. Tuli saza ly'Eraka, tuli Rakai district nga akalo bakayita Kitente. Kalo amatemba. Nayo osanyu mami tusanso okulaba. Esebo. Nange nsanyuse okubalaba. Obulamu. Bulungi ko sebo. Tulese muwala wo. Barakallahu fiiko. Tukugoddeko. Alhamdulillah. Owulira otya? Mpulira essanyu ly'amaanyi. Stabua owulira otya nga lusanze mama? Mama wange, mukwano gwange. Bichichola bandi. Kati nno nze kyentera okukola mami bamufuka. Alani ya yamanyeyo masallala maulana ndifu nebitibwa masallala maulana alabanga bituse masallala maulana ala ya rasole masallala maulana alabanga bana wase sanuri maulana tuyingidde kuzala bengera mazina kama alabula bokuyonsa masallala maulana wachiweko ata azine Alright, abalayi ba ETV tuli eno Rakai ekyalo bakiyita batya mama? Kitente Rakai district. Tuli wa mama wa Stabua Natoro obulamu bwe bwatandikira era nga tuli wano naye tugenda kubanga tuwayawayamu kakatonotono atubuulire. Mama gye baleko? Kende bulungi sebo. Alhamdulillah sebo. Mpulira amasanyu mangi nnyo sebo. Okulaba nti omwana wange kinali sirimulowoleza kati ng'ate nikyali. Era mpulira amasanyu ndowooza n'akayimba nkasitaddemu mukawulidde. Wasinga abadde sirina masanyu tikalivuddeyo. Mu famire mulimuko eyali Yomuyimbi tugambe nti gwe yasikira oba ekitone yavumbula kivumbule? Ekitone sebo yakivumbula buvumbuzi. Mu famire temuli muyimbi. Stabua soko otunnyonnyolemu ekitono okivumbula oti obwagazi bwa music ono butandika ddi? Talent ndozebeera mu musaayi muntu nga tamanyi. Kuba ku ssomero nali kwaya leader.
nga bw'olabye wali obwana obuto nga nze gwe bakulembeza. Kugamba nagenda bwentyo kwegala byajja nange nga simanyi nti ndi muyimbi paka n'essaawa eno. Kati ate era nali simanyi nti ndi muyimbi kuba abakyala beeno walibangayo gurupu zino ez'okubyala nga mutuyimbira. Kati Meja Jeno Kayanja gye yandabira naŋŋamba ng'omanyi okuyimba ojje Kampala recording ennyimba. Meja Jeno Kayanja yakuvumba. Yes. Sooka omwebaze ky'omanyi Meja era bubaka ajja kubufuna. Buli lunaku mwebaze era naye akimanyi. Weebanyumise weebali eddala okukyusa obulamu bwange okunvumbula. Kati bwe yandaba nawe twala e Kampala ne recording. Neera nalwawo okukkiriza nti ndi muyimbi. Buli kimu yakinkolera. Yansasulira studio ennyimba 6. Nampawo okusula era navuddewo ngenda wange mu nnyumba yange. Kati omuntu akolera ekyo bweyagala eki. Nanyanjula mu bantu nange ne neerwanako ng'omuntu kuba tebakuwa mbuzi ne bakuwa n'omuguwa. Meja Kayanja bamuzaala kuno ku kyalo? Bamuzaala kuno. Era bw'ova ku kino ekyalo oddako kike wali ekijumba. Ate ye yazimba walira atuliraanya waggulu ku lusozi. Maama, sooka otubuulire Stabua ono emize egyo gye yakolanga ku kyalo ne bakuloopera ne bagamba owaye muwala waakoze bw'ati. Sebo Stabua talina muze gwe yakola ku kyalo. Tewali sebo. Stabua yekka. Nze abaana bange be nakuza wano. Tewali mwana yakola muze wano ku kyalo. Allah yampa amagezi kubanga bano bagamba nga kino sikyagala era basobolanga okukireka ne babeera. Sibaali baana batambuze nti batambula wagundi ne wagundi gye babagenda ebyo. Obudde bwabwe abumalyanga mu nnimiro nakukola mirimu gya waka. Ensonga lwaki nafuna omukisa ogwo batazamisana. Nzijukiramu ekyo twalinga bize era ndowooza buli muzadde yali badde nga alina ebintu byakola kuuma abaana nga balungi. Awaka wabeerawo ebyokukola abaana tebataayayo. Ffe twakula tumanyi ennyumba nga nnya wano zituliramu. Ennyumba nga nnya nze okukula n'enkula nga wemmanyi wengenda. Yabeeranga awo waggulu awo tukitalaasidi. Ge mayumba ge baalitambulanga ate nga si kutambula naye nga mbatumye. Rashid Lukagono musawo. Naye wakuno ku kyalo. Ali awo mmanju wange awo. Ekyalo nga kiriko abanene. Bwe baatambulanga awo wokka naye ng'ate mbatumye. Ngende wagundi mugambe kino na kino. Ate mu mangu ago nga bakoma nga tugenda ku mirimu gya waka. Wano siwabeerangawo okutaayaayo okutambula. Abazadde alina kuba wamukuzza abali mu kuza abaana kuba ensi eyonoonese nnyo. Obawa magezi kikati nga gwalina experience y'okuzizza abaana baabano tubeenyumirizaamu ng'eggwanga. Abazadde mbawa amagezi gakubiri abaana baabwe baleka kugenda ku bidongo okukola kugamba ebintu ebitafaananika ng'ebyo. Kubanga omwana buli omukkiriza nti genda ku kinyiwo wagundi genda egindi aba afunamu kwonooneka. Kati amafirimu gaagano gajja abaana bagenda ku mafirimu balaba amafirimu amabi gano ag'ebisokufumita abantu. Omwana mwajja omuze naye naafumita ki? Naye singa oba obimugaana tagendayo. Maama Stabua yakunyiizaako? Tayinza kubeera na mwana. Yanyiizaako lumu nga mugambye okufumba emmere bukyali naganda ogifumba bukyali. Ne mukuba. Oba olina obusungu tosobola kubala mbooko. Timboko kubasaba kubyanga mbooko omupiira misamba ggere. Nabanga nkutte obulusi obw'ekitinga ekyo kyo nga nje kimukuba buyafulumanga nti ate komawo abaana bange tebaddukanga era tebanzirusaako. Namugamba nga galamira n'agalamira n'omukuba. Njagadde n'agolokokawo. Genda ogireka ate bw'oleeta akabi akatini era ogenda n'omanya bwe ntwala kano kagenda kunkubi ng'olina okutwala embooko gy'olaba ng'esaanidde okukuba. Abaana ndoga nali nina kumpi nga 10 waka wano. Bonna nga sayizi yeeyo muto. Alright, abalaba ETV Uganda tuli wano ne
maama wa Stabua Natoro amwogerako birungi byerere. Nsuubira gwe wenna alaba ETV Uganda olina kyoyizeemu ku ngeri gy'oyinza okukwatamu abaana okubakuzaamu naddala abaana ab'obuwala. Kakati maama muwala woono afuuse ensonga era ekimuleese eno ndowooza emikisa giva mu bazadde nga azze ayagala emikisa gyammwe mumusabireko mumutoolere ku dduwa kyonna ekiyinza okumutwaliza obulamu mu maaso kuba alina konsati nga 18 simanyi oba yakutegeezezza naye agenda kutaalaga Uganda yonna kati emikisa agikimye eno Lakayi ngimuwa ssebo atambule najjo kamera ng'abantu balaba Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min nari jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ayi Allah subhanahu wa ta'ala nsaba mwana wange ono atambula afune emikisa bajje mu kivulu kye afune ku ssente waleke kubaayo buzibu bwonna. Ayi Allah subhanahu wa ta'ala nga bwe wabampa ne mbakuza mukama wange nammwe omuntunuulire mundabe kati nange nsigalidde kulya ku bo batafuna nange mbasifunye afune emikisa abantu bonna bakuŋŋaane bajje ku kivulu kye. Alright, ETV Uganda eyebadde essaala ya maama wa Stabua Natoro amutooledde edduwa byonna bibe nga bitambula bulungi. Thank you so much for watching. Yonna gye musinzira okutulaba mwebale nnyo okwekumira ku ETV Uganda. What XP representing mbaagala nnyo. Nalabanga ekintu ekinene buli twalinga tuvanga eri ekifamba gye tubadde nga tujja nzija eno ewaffe eno ekibanda nga nzija neeraliikiridde okuyita wano n'okutunuulira wano kwegamba kino ekintu engeri gye nakirabangamu nga kati ndoza nga bwe tulaba luli olutindo lw'ejjinja olupya lwe baakakola bwe bali nnyo bwe nalabanga wano naye nga mpitawo mpulira ensisi ndaba ngenda kugwayo eri oba baguyita mugga bayitawo kinze mpitawo kibaale naye oli mpulidde awuyitawo bukoola kati simanyi nga nze mmanyi mpitawo kibaale. Engeri nze gye saakulira eno kyenzijukira nze wantiisanga kuyita nakulira nnyo eri ono najjanga kukyala eno navaayo nyina emyaka nga 5 ne bantwala eri. ETV Uganda tuli wano ne Stabua Natoro tugezaako katali wali ekibaale tugulira engoye katumaze season ewedde mama nga atubuuza gwoyagala ki njagalanga twabangako engato eziriko ez'omulembe wabengawo kasero naye nga kookya Allahumma salli gali amasanda gaali gookya akaliwo kati ng'ojja omanye ebiteeteeyi ebiriko ojja ne maama ne mulonda katale kabeera wali waggulu lutindo wange okuva dda lwali bweruti kati noza lukaddiye nokaddiwa nenga. Alright, ETV Uganda, that's where we are. Tuli ku lutindo luno tusala ndowooza tugenda Kibaale wano tuli mu Lakayi district. Ward XP representing for ETV Uganda. Mwebale nnyo kutuwuliriza, mwebale nnyo kutulaba, yonna gye musinzira okutulaba.
Alright, ETV Uganda Stabua Natoro ab'okukyalo bagezaako okumubuuzaako nga bw'olaba embeera nga bw'eri. ETV Uganda, that's where we are. What XP? Embeera nga bw'ogiraba bw'eti. Mugamba mutya? Je muri? Gende? Stabua ono kyemwogerako omwana waffe atuyimbira obuyimba obugenda empola obuyigiriza kwegamba obuwa essanyu buli budde bwonna woba oli. Amanya gange nze mugamba Richard. Nsangibwa Kyawanyana wali ku Biyolo. Kyawanyana. Ne mama wange ono. Stabua dakono. Kale baganye temkwata. Concert Ekabya. Yo tennya. Concert Ekabya. Manange ne yanzize mu bali kujja kundabako. Mwekogwa mmere ya Nalongo. Ate president sanga sowa. Ola angene sekula wajira. Ngo situlanga ati ngo noyiwa kusania wa boti. Nga fena tutula wetu mu kulujiro kwetu. Soka kanyingiro sokuwenze dola yamjenge nambi. Maisha wafe tatu kudomula. Enda bugalizo kazi. Ntakulipa. Akene kule wali katebo. Nei abasajja tabayingira mu fumbiro nayenze ndiyingi. Musajja wuuyo Stabua kyasinga okwagala ye mmere bamuyita SB4 media. Ebirala byonna nze ngaba Stabua asena nze ngaba okujula kwangu manje ekintu kye nakolange wano tuli wa wano bayitawo bulanga sistange kwenzirako Nalongo kitegeera Nalongo mbere gyafundika soke ni bapexeni kyala mufumbo tamunzanyirako Nalongo mulamba Nalongo ani gwesino una ali ku kamera ono onajja kulya enkya toli enkya wamma akyakola bani mutwagatte ko tugende tulye ku mmere ya Nalongo ja Alright, ETV Uganda omusajja mumulaba saba YouTube SB4 media akutte sowani 2 ez'emmere atutte eyiye n'ey'omulala bamuyita SB4 media ne Stabua Natoro bali mu kuwoomerwa mmere nga bwe twetegekera concert nga 18 Club Obligato. SB4 mpozi go official DJ. DJ na baba. SB4 kolo lwako mawonga DJ. Kolo lwako mawonga DJ yali yabiwumulamu. Nyabe bana. Salamu alaykum. Wa alaykum salaam. Allah ya bagaba ati mudaki size. SB4 toyagala balongo. Ono nalo ya bagaba nange size bagaba. SB4 kamukwatira agenda afuna abalongo. Muzira abalongo emirundi 5 n'abalongo emirundi 4. Salamu wono omukulu. Salamu manyi kala balongo. Nze mwana w'ekibirizi. SB4 uya yagala balongo mwani teira. Mwani teira. Ani teira wulidde omulanga. Bamuwadde abalongo. Batano emirundi 6 be baana 34. Era omulinde balongo abanajja okwalula tujja bategeeza gye bujjaawo mu maaso naye nga babalongo eno gye bekwata emirimu bawe essimu enamba y'essimu bawe enamba y'essimu abaagala okwala nga gwe Saalongo tuyitira abantu tugenda ku Kivulu tunayo ekivulu ekya mukwano gwaffe omuyimbi waffe omwana wa Kampala ku Club Obligato nakuze mwezi Club Obligato Obligato Stabua
mugende mu kivuli kya Stabua. Tukikole bulungi mu briefing bulungi. Mulamu wange Stabua Natoro. Mugenda kuvaawa? Kibale kochi. Kibale kochi. Mugenda kugira mu ki? Mu basi. Namba. Era bwe twogere ebifo byawedde. Wakawandisa abantu bameka? Basi yajjudde dda. Basi yajjudde dda. Kyekyo